Okugema omusujja gw'enkaka mu Bannayuganda okwetolola eggwanga lyonna kutandise olwaleero mu butongole nga kuwomeddwamu omutwe Minisitule y'ebyobulamu ng'eyambibwako banywanyi bayo abagabirizi b'obuyambi. Mu nteekateeka eno egenda okumala ennaku musanvu ng'ekwajja, abantu abasukka mu bukadde 10 be basuubirwa okugemebwa mu nnaku ezo we zinaggweerako. Tumaze okutambuza eddagala okugenda mu disitulikiti zonna. Ekitongole ky'ebyobulamu nakyo kyawandiikira ekitongole ky'ebyenjigiriza ne tubategeezaako nga bwe tugenda okugema. So abasomesa, amasomero, ebitundu obubeera abantu mu lukale n'abagenda okukola omulimu guno bonna baateekebwateekebwa. Tugenda kuvaccinatinga ebitundu eby'e Kampala ne districts ezitwetoolodde nga Luweero, Kayunga, Buikwe, Mukono, tugenda Karamoja, tugenda region y'e Masaka, tugenda ne some western districts. Abamu ku bantu abakedde okwegemesa omusujja guno ogw'enkaka betwogeddeko nabo batubuulidde nti omusujja bagumanyi era nti bulijjo babadde balindiridde lunaku lwa kubagemerako. Elina kugema yellow fever kutaasako mulamu yange. Kubera kusi umanyi singa oli mulamu okola yona kyoyitagisa kubaraki kukola n'okwewala obulwadde obwa yellow fever kuba nkimanyi nti mu Uganda naddala eggwanga nga lino erimanyikiddwa tulina ensiri ebiki ebintu ng'ebyo omuntu yenna asobola ofuna obulwadde buno and prevention is better than cure. Uganda lyerimu ku mawanga agakyatawanyizibwa omusujja gw'enkaka era ab'ebyobulamu balwana bwezizingirire okulaba nga bagulinnya ku nfeete. Okusinziira ku kitongole ky'amawanga amagatte ki World Health Organization, abantu 10 ku buli 10 wane Uganda bokka be bageme omusujja gw'enkaka. Gavumenti yaffe ekoze kyesobola okusobola okubatuusaako eddagala ery'okutangira obulwadde kubanga abantu bafuna obubonere bw'omusujja obulinga ogw'ensiri ne batuuka mu malwaliro ng'ate baalwala musujja gwa nkaka. Nga n'obujjanjabi tebuliiyo ng'ate eddagala erigema gy'eriri. Yellow fever vaccine ebeera dose emu ku lifetime. So bw'oli bw'aba yagifuna teyeetaaga kukomawo kufuna ndala. Naye tumanyi nti tulina n'abantu bangi ababadde bafoojinga cards nga batravelinga. Guno gwe mukisa tolina kufoojinga card, tolina kufoojinga card jangu ofune okugemebwa. Ofune kadiyo ne kadiyo nebwe kadiwa fetubeera ne linya lyo mu system. Munteekateeka eno etandise olwaleero, abantu bonna abali wakati w'omwaka ogumu n'emyaka 6 be bagenda okugemebwa okujjako abo abali embuto ssaako abo abaagemebwa edda. Hatima, Nalugwa, Sekaya, Henry Mugenyi, NBS, Amasengejje.